Zeno, doctor. Yava mu mukwano guno katataka seko mulala inze ku lwange nze sandi badde wano nga nyimiridde wano nga njogera nze nga Kayanja okugulu kuno kwali kwa kutemako kwali kwa kutemako Naye yali Dr. Kizza Besigye. Muntu yagamba nti okugulu tukulekete tukusalako. Tulindeko tulabe gye kulaga. Obulwadde abumanyi nja musaba banaaba atuuse okwogera ababuulire how dangerous it is. Kubanga nyinza okugamba nti abalwaga nti olwala sirimu n'otalwala tetanus. Tetanus ofu oyogera, ofu olaba, ofu mu lunaku lumu. Kabyoba nti ddala tetanus yakutte ne batasalako kitundu ekyo mangu ne bakisuula eri oba okwogenzi. Era yatta abantu baffe bangi. Kale bali mu kubisana mu Luganda mukuwanyisiganya ebigambo wakati w'abadokita ate nga nange omulwadde mpulira tukusaleko dokita agamba dokita Kizza Besigye agamba tetukusalako bingana agamba nze kambeererewo ddala nze naakusalako Dr. Bata agamba I'm a senior doctor. Nze ngambye kusalweko. Kale kuno kukulu kwa. Kukulina okwebaza ennyo Dr. Kizza Besigye. Bakukuba ne bagamba nti kujja kubeera less than 2-3 inches nandibadde ntambula nga wendabe master of ceremony oluusi atambula bagabadde machati simanyi sebo muli mu puleti nange ndigabuko nabo muli mu puleti nti kujja kuba 2-3 inches less era yali dokita yagamba kuba tetwalina bisemingi ebisemiti bwe njogera ebisemiti mbitegeera nko kirungi tebyaliyo mu nsiko basibawo obuti nga kwotambulira kuwegololera naye n'agamba nti nedda bwe tusula bwe tuti ne bwe tuti tekujja kendeera era kizibu bwe mba ntambula okulaba nti ndiki so Dr. Mumani byayogedde abamu ku ffe tubirabye abalala tebannabiraba naye kati musajja akuze amaze okwogera ebibye n'agenda mu linnya ly'Omuganda olugeri lw'ekiganda eriso ly'omukulu owaddugala we wakola ki wewala kati gyalaze kuwa opinion gyalaze njakomaawo